Jeno yowe likaguta Museveni simanyi waluna analu sobola kubanga teluzito simduno muzinze njalo so tulaba akatambikano ogenda kumanya jeno Museveni yakwata ku something simanyi wana alusibatuka ebidirira nze nawe tutandike bwetuti ati baagala gezaako kutugamba nti mbanyiziza nnyo okusinga okwogera okugamba nti tamale mirundi tekyannumye okufa mbo kibalumye nnyo okusinga ku nguzi yaabwe gye njogerako buli lunaku ekyo tebakulimba. Tebakulimba nti okugamba nti tekyannumye tamale mirundi okufa mbo kyabalumye nnyo okukuba bampuuga projekiti zaabwe ne tuzisuula ekyo tebakulimba. Tebaddangawo ne bakulimba. Ndi kyabaluma nnyo okuba exposinga ku golodi gwe nayogerako ebyobugagga by'eggwanga lyaffe ebigenda bibabba. Tosiba kulimba mbo kyabalu mbo kino kibalumye nnyo singa biri. Bino byonna byonna kwekwasa kunoonya kweribba. Tebakulimba. Tebakulimba nti kibaluma okusinga okuwagira Kyagulanyi okugamba nti mirundi teyannumye kufa kwe. Mbo kibaluma nnyo okusinga okuwagira Kyagulanyi tebakulimba. Kati baagala kutugamba nti Yasin Kawuma ne ssente za bamala kwogera nti tamale mirundi tannumye ne balyoka babatta. Temuddangamu ebyo ebiboozi by'abayaayo wamma. Temubiddangako. Tebakulimba nti kibalumye okusinga okuwagira Kyagulanyi. Kali eryako okusapootinga Kyagulanyi kabaluma nnyo n'okusinga bino bwekwasa bwekwasa. Kubanga wali tebalina kweberippa. Tebaddangawo ne bakusiriwaza ne bakulowoozesa nti onangambye ate onani aliho banagana amannya bantu mmwe kyova olaba gana amannya ge gasinga okutusumbuwa. Ogenda olabanga amannya agasinga okutusumbuwa nago gakusobera. Ogategedde tebakulimba nti waliyo ekibaluma okusinga okugamba nti Kyagulanyi pulezidenti. Ekyo tebakikulimba. Tebakulimba nti waliwo ekibaluma okusinga okwogera ku nguzi egenda maaso mu ggwanga Uganda. Tebakulimba mbu simanyi okugamba mbu simanyi tamale mirundi tannumye mbu ate kyabalumye nnyo ani akulimbi. Oyo bujwanga. Bebamuse simwe mwamuse. Bulijjo ayogera ku butwa bwe mumuwa kyogamba ffe tubumuwa. Imwe. Simwe mwamuse. Nga mwagala kuba diversion y'abantu bemwasa ekiteezi. Mwe mwamwetidde. Kati mbu nze atalumiddwa nze gwe. Ne mumanyira mbwa mwe. Mbu olw'okuba tekyannumye. Kati mumunoonya kunzita. Kubanga tekyannumye. N'okuluma kati gabeere mukiteeke mu tteeka. Byebyo bimwatumanyira manyiranga. Ne ku gundi. Ne ku ani. Ne ku ono ani. Ono yali eweriisa erimu. We muti era bwe mwatuwolezanga. Mbwa mwe mumanyira bannange. Mbu kati mwasunguwadde nnyo. Tebabalimba. Nti omunalwanda yalumiddwa nnyo. Mbu olw'okuba nagambye tekyannumye. Ekibaluma kiri akyo teri atakimanyi. Yogera ku bibi ebigenda maaso mu ggwanga Uganda. Ebyo bye bisinga obbaluma. Wagira Kyagulanyi. Ebyo bye bisinga obbaluma. Yambala enkofiira ya People Power. Kubanga ekujjukiza nti amaanyi gali mu ggwe munnayuganda. Ebyo bye bibaluma. Oli ajja kujjayo erimbe banoonya kwe beerippa. Mbombo kino kyabalumye nnyo bonna bujjeyemba mbutunuulidde ne ngalengera buno. Nze bino najjamu mbimanyi. Nga mbimanyi bulungi. Era babadde nga bantiisatiisa buli lunaku. Naye nalabyeyo wa Mayuga nga buli lunaku nali namukooti ng'oyo gaayi. Yankubirako essimu nga ngamba. Oli muvubuka mugezi. Erengero jafiira ne mu Uber. Olaba oli mu kuvuga bumotoka buyinza n'okufiira eyo eggwanga olaba eyo libali kusubiddwa naffe tulwana kutereeza ggwanga biki konze mmwe baani akanda kwogera mubuuza mmwe abaagala otereeza eggwanga baani tangamba olina okuvamu obwo obumotoka katuyiye tuyiye tulabe olabe ng'otereeza obulamu olina kudda waka ne mubuuza mmwe abaagala otereeza eggwanga baani mbuulira. Nawoza bamuhoozi kye namukola
yangambe sasi lijja kubeera eryo. Yali amaze okungamba mbu bosi batemu. Oyama kyennamukola ng'amaze okungamba gasiyawe mbu bamuhozi. Namu yangambe sasi lijja kubeera eryo. Erijja okutuula mu mutwe gwawo tojja kuddamu kutwasamira. Eyo statement saajerabira. Ninaba komuledi bwe najinyumizaako musaga ya golodi. We nali njogera ku golodi. Ah, ninaba komuledi bwe nanyumiza nembaga ekisajja kinkubidde kiri eyo namba ye Bungereza. Naye ekisajja kibadde kingamba gasiya ne nkikola ki. Ne nkiwe mulamu awo ne kingamba essasi lijja kubeera eryo. Lijja kusikiza ekimwa kyange. Kati nabadde mpita ayita jjo. Ngira omuntu ye wuyo. Ale akomezaawo komenti. Nje sasi lijja kubeera limu ojazikiza omumwa. Ne nzijukira eyo statement ya jingamba. Nagenzo kebera kwa akaunti ye ng'eriko location Bungereza. Ningamba yono. Kati olw'okuba tebamanyi TikTok yabuuse bubuusi. Tamanyi nti TikTok ekola ki. Nsobola okebera ku profile yo kubanga luli eriyo yamala okubingamba n'ambulokinga. Ah, nange nakutte bukwasi video ziri ku page. Ngamba wuno. Omotemu uno. Tebakulimba. Nti Museveni alumwa nnyo. Mbolo okuba tewakungubaligidde. Tamale mirundi. Dhani okuwagira Kyagulanyi ekyo tebakikulimbanga. Tewabangayo omuntu n'ogu. Ajja n'akulimba. Ate teriyo ategeera. Asobola kujja n'anenya nze. Mbolo okuba saalumiddwa nga tamale afudde. Teriyo muntu ayina magezi. Kabeere wa famire ya mirundi. Asobola kubitwala nga nsonga. Kubanga kitaabwe babadde bamumanyi. Kyabadde akola. Ne lolo gy'azannya. Luli lutalo. Tebakulimba nti luno lutalo lwe tulimu. Kubanga senga abadde mulamu. Amagezi ge gonna gabadde ayina. Abadde agenda gamala mu kubuzaabuza bannayuganda bawagire Muhoozi. Hey, ate Muhoozi tetumwagala mutemu. Gw'oyinza okwagala Muhoozi asigalenga afuge eggwanga Uganda. Kati omukulu be babadde mu program ezireeta omutabani. Kati olwedde nze nina kusanyuka. Hii, abaali wadde mu sitabani amagezi. Babo bakoze eki? Bagenda. Kati nyiige Katonda aleme kuntwalira balala. Nina ne benniiza abalala nonna abatwale. Nange nja genda lwange. Tonzijukiza kufa. Nange nja genda lwange. Oshegedde. The moment when Navayo ni ngamba mpagida Kyagulanyi. Olivia Rutaya ya Malagana kungu bagida. Tamale mirundi. Makomera jari. Oba machete. Senteza ya Malagana kukuba kungu bagida tamale mirundi. Oba muta. Balita nabu Kenya. Bayasini kauma. Kati mamuja kudao mwesiri waze. Oliye motemu. Boba wakola yoko kukomenti anjo. Museveni must go. Nebakulaba antiyono. Ulimutemu. Inifakiti nebo wato jikola angako. Abechi tezi mama ze kukungu bagida tamale mirundi. Kugana kukungu bagida tamale mirundi. Yeah. Abechi tezi mama ze kugana kukungu bagida tamale mirundi. Choya galo kungamba. Bebate ze bomu ne kuba kasasiro. Kasasiro na abata. Yeah. Oba bebata ekasese. Bubatemu. Osegede. Sibu bubagala batutemule. Ate niwe bafatubu mwe. Ine mumanyira mwa mwe. Mututemule tufe. Mulwaze abaganda amalwali loteri malagala. Bantu bafa mufi. Ate mumalogu namwe mufate tulumwe. Ine namwe temutumanyira nyate. Temutumanyira nyu bantu mwe. Temutumanyira nyu. Temujja kutumanyira kutuka kwecho. Gumanyi buli kaseera tulanga mirambo. Banaye gundi afudde. Gundi bamujjeo. Gundi bamujjeo. Wane South Africa. Guno omwaka gwennyini. Bakomuledi nga mukaaga. Babasi. Komuledi mukaaga. Bafudde. Baffe bitategeerekeka. Ebyo ne tulumwa. Ate n'abawagira abatemu. Ate nabo baffe tulumwe. Ne muntu mwagala tumanyira nammwe. Mwagala tumanyira bwe mutyo nammwe. Mwagala tumanyira bwe mutyo. Muroza tetutegeerera ddala ffe tuli awo bidole. Abantu Uganda buli lunaku Museveni atanga 10 ng'abafa lwa byabufuzi. Oyo kasasiro neye ekiteezi. Mu kasasiro mwennyini baziikangayo n'emirambo. Abaana baleeta bwino ne bagamba eyo babaddenga baziikayo n'emirambo.
twali mu COVID omunyankole nali codinga lorenge tipinga mirambo jabanna Uganda bebazika nayenga bana abantu bamwe beba defending muganda wange boba wa defending ku Museveni kunzigeri jattamu bana Uganda bannaffe muganda wange bo fasinza kunyiga nja kuseka busesi bobo wagira Museveni kungeri jattamu bana Uganda engeri jattamu abantu abanfanana bine biyindo byange abantu abafanana ndowoza yange abantu abafananye gwanga lyange muganda wange tosubula kufa nenumwa tekisoboka nawe tekisoboka ekyo sijja kikola ekyo sijja kikola siyinza kukikola siya mwagala kutumanyira gumanya abantu abafudde betumanyi beka mubulirize ku beka ekibuyawo bali balowooza nze gwe bakubye n'essasi musajja tubamu kuba essasi jasi kwambala kakofiira ali mulimu gwakola avuga takisi ye akanalwanda kalengera mulengere mu nkofiira ya people power nekamukuba essasi ku mutwe nekamutta nze muganda wange ondaba wano bino nze nasoka kitegeera nti si muzannyo sibikisa ate ekisa kye kisiraanyiza bannayuganda n'okufugibwa Museveni bwe mutyo mwagaana okunyiigako buli kaseera baba sympathizinga bamala obanyiiza wali wanne babateekawo ebigendo bakakkanya emitima ne muddamu ne mutereera nga wali bakuttidde omuntu tebakukkiriza kukuuma busungu obaoliawo ng'omuyimbi akusuddemu ekiyimba ng'otandika kugugooma okwepicha okwepicha ng'otandika kugugooma nkudi ogenda ova mu nkudi nga battayo omulala nga bakuteerawo ekirala ono kasolo simanyi kasolo weegundika muwe mutwe babagwata obwongo waliwo tayimu we muyina okuteerekako busungu wano nga bw'oba tojjukira kyofiirwa nga Museveni waali tekijja kuwaliriza kumulwanyisa naye singa oteeka wano ku mutima n'okitegeera nti Museveni bw'aba waali sigenda kufuna ssente Museveni waba waali siina wange Museveni waba waali siri safe Museveni waba waali ennyumba si yange wadde nze nagizimba n'otabiteeka ku mutima bwano ogenda kutandikirawo mulwanyisa mbuulira singa kale nfunayo modoleta blocking era nebikonwa byonna biri awo mbu binjiikidde binneefubako nze temusobola ate temulisobola paka kumujasa asemba nga kana akababa kawagise temusobola muyina okubeerako ne bye mujjukira ebigendo bawaliriza okulwanyisa omusajja oyo naye eva abateerawo bya bulimba ng'amaze bakola ebikolobero natta abaana bamwe n'abalimba limba eno n'abayimbi bivulu lwe bamala batta abaana nga batandika kubateerawo bivulu wano kivulu wano nga mugenda munywa bbiya oluva mu bbiya nga weerabidde edda muyina okusigala nga mujjukira obubi bw'oyo omusajja n'abantu abamukolera muganda wange nze woba osapooti nze Museveni ku ngeri gy'attamu bannayuganda n'engeri gy'abayisaamu abantu abalinganga nze ne bw'ofa siyinza kusanyuka tosobola oli Kyagulanyi ye agenda kufuga abasiru afuge abagezi afuge abalalu afuge abalamu afuge abatamiva abanene n'abatono nze ndi munnayuganda alumwa nti ye ajja kuliyakitinga ng'omukulembeze nze ndi Kiseka tosuubira ye ekirungi kyonna okuva mu nze kadde mwako nkugambye buli Museveni wamala obatta ne mumala oku natta abaana bammwe ng'abasuulirawo ebivulu ateekawo ebivulu nga 30 mu bitundu ebyenjawulo ng'abayimbi balanga bivulu ekivulu kyene oluva mu bivulu nga mumaze ottamira there is a moment we muyina otegeka ne mutereka obusungu bwammwe ku mitima wano ne mugaba omusajja atuttidde abantu baffe kale ne mukitereka ng'obwo busungu bwe bujja okubayamba okusituka okujjako omusajja buli w'obeera tojjukira kibi muntu kyakukoze beni ogenda kuvaawo omulwanyise kubanga ajja kujja yeesese ye yayiga kwesesa
Uchima rubata nga chidja munga kofira. Nga chese sase samu kawa. Senga chovola baba nyigira nyo muntu nga bamulaba aino busungu. Baga ha. Ono wabulabe jetuli. Banyiga nyo. Nga bala bonyize. Baga laba kutoseke. Kubanga buli woseka. Oletera naba kulaba. Okulaba nga bine bietuli mwe biringe vyo muzanyo. Baga laba malokuta. Omwenye. Oseke. Olage chifana nyinti biabulijo. Bamalokuta baganda bamwe oseke. Bamaloku baba oseke. Tebaku agala ngo onyize. Tebaku agala. Ila wala bango onyize. Bala banti ogenda kutete daba la loku tegeda. Ndiye nensongeri siriasi. Baba tebaku agala nyo. Gendu laba mfosi bukurumba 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 bukurumba. Nagezo laba nganebuli obusia zibuli yao bumbu ukida. Nima antupa nubajoga. Temusumula kututa banga liyona. Ne mufate tulumwe ina ina mwemuli imba. Walu waka sera we mugambo wae. Nafe katuefe ko biafe. Nga muina kwefa ako. Mkubuli ya. Nga muina kwefa ako. Nga nafe wetuefa ako. Fe wetufa aniatu wade. Aniate kayo wade. Ulaba naba antume chitezi ba naba afude. Tulaba peji ya enale munge itade yuku kusaga ya chitezi. Ojira bako. Ojira bako. Oina peji zenare muzola bako saga ya yechitezi. Kubantu waba afude. Oina jojiraba. Oina jojiraba. Mwemuli yao muzu unzo butwe. Rest in peace, rest in peace gasia. Muzu unza zunza butwe. Mulinganga baba zanyira kubwa. Mulinga tena baka kubako bokubi. Nga wekada. Nga nao wateka wentweyo chiringa chisawe. Buli wayagala ya kuzanyira ko. Olaba yo wenare muwade ya positinze. Waliyo kaloleka mu kubantu abafudde abantu bachaliyo mirambo chichaliyo waliyo kaloraka kam mmuzunzo butwe bwa mbulest ni peace gasia nange nja kufa lwange obancha balero bakukosanja mamwaka gojja kufa kufa ee nja kufa nesigenda kufanga ndi useful idiot ngabantu abo sija kufanga musi. Nja kufa chovola buli lunaku njogera. Nja galambi ogere byonna bigweyo. Ngendo kufanga sejusa. Byonna ebindi ku mutima buli kaseera mbeera mu kujukira. Chiche sinna yogera. Chichiche sinna yogera. Chichiche sinna yogera. Nja byogera byonna. Mboye mbutu ina kuseka. Tu ina kubalaga mbutu babembereze. Mbu anti mbutu tababembereza. Mbu anti bajja kugano kuwagira gasia. Uganda si yawe. Boba labe ribulunji. Mboka tibwe siku bembele za Uganda egenda kuterera. Cho ya galo geza koko ngamba. Omuntu oyo bato mwetaga. Otherwise obanga ita mamesa amanji. Muruganda baga mamesa amanji tegesi mirabunya. Obanga ita mamesa amanji. Onayogera bino onayogera bidi. Tuina kunyiga ngaba na Uganda abategere nsonga. Tue kwate kwate kubanga ila tumala. Tugame chimala chimala. Omusajja tumugobe tumwejeko. Boyagala kungamba Museveni yanyize nyombo kulokuba saku ngubagide mirundi. Kyoyagala kungamba. Nga yeyamuse. Mwemuina na amagezi. Gwechogamba bafamilia ya mirundi basiru nyobu tamanya anti chitabwe. Babadeba muwobu tuanga Museveni gwalaja ni lalaga imu labewe. Mbukati obusungu bajabuza kunze. Mwe mulekirao baba siri waza. Teba kulimba anti waliwe chiruma Museveni okusingo wagira chagulanyi. Tebachikulimba. Chikulimba. Echo chiruma Museveni. Ya imi lilanagambe yu grupu ya chagula nyeyo na nja kujimalawu. Nja kujimalawu. Eyo grupu ya chagula nyeyo na nja kujimalawu. Katiguoli yao. Uwagida chagula nyolozo li sefu. Abantu aba wagida Museveni. Aba mutembeta. Aba fuboku labanga ye ali sefu. Awe bafa mwagala tukabe rest in peace. Mwe nze siri mozanyo. Siri mobino la likes. Siri mobino la wakonja gara. Never. Tosubi dandi ndi wano mbomonja gare nyo. Gasia. Lavu ya mwemo jituare eri. Nja kuja naja wano kuogera vi ndi wano. Nja kubiogera vi unapaka. Bulikasera nziju kilambela onenga chichiche sina yogera. Chichiche sina yogira. Era buli chengendo kujukira. Kubanga abasinga baba sete bogede. Bafudde ne bibachi na mazima.
ngaba ino gaga ambe nsense gategere bati ogogera mbukubanga bajja kufa niro basigala baba unzikira bafudde ekala moja last year abantu bafa kauga bafa lukumi 1000 people bebafa ekala moja ngabafa anjala last year bamala kuogera ku bibi bya Museveni kyogamba kyoyagala okungamba munse tateredde bigendo kutta bingi ebisinga ne kukuogera ku Museveni nkubulira abantu bebamenyera amayumba ne bagwa pressure bamala kuvuma Museveni kumwogera ku kimwagalo tugamba bibereyo ne byesiriwaza ne byekiriranya ne bibera mu kwekiriranya ate ne bya politics bizibu bajja kutta nave South nave Uganda kuyingira South Africa nga bamaze tu briefinga ndiwe mugendo yita gonya wali wabeerawo news gonya wetusanga amazi kati oyina olaba gonya oyina kukola bote ne tusigalanga tugenda tuyitewo nenga tunonya just send twarisikinga bulamu oko sikufa sikwe twarisikinga kati kituuke kukutase gwanga Uganda eryange baganda bange family yange abana bange bonna mwe bagenda okubeera mbo olabe nti ate yo risiki mbo ate mba nkoze risiki mbo mbivemu muli amere kitu jima abana baffe muli amere chimwe tugame nti ete tujajiwa abana kubate mutegeera abe kiteeza abafudde emirambe gya kunkumuse na kati sawa zino wachaliye mirambo mutaka kagureda kamuke kayola kubyalo bina katoyagala kungamba nti government oba mu Uganda mubula senga babagambye nti chagula nyali kitezi walira byinga gureda ze zino mujawo senga Kampala yenegu ajude gureda kujja chagula nye kitezi senga babagambye chagula nye ali kitezi nga gureda ze zino mujayo ekitezi senga Kampala yenna ajude gureda zigoberera kitezi senga Kampala yonna gureda zigoberera zigenda kitezi kubanga baba gambi chagulanye jali nayo lwo kuba mwe mwafudde ate nno abantu bemutwalanga abo mugasa abafudde mbo bambi bambi gundi bebabadde bawagira omutemu ni waliwo bali abafudde bambi bafudde bali makaga abo abamu bakedde kusoma balala bakedde kola balala bakedde kola mirimu jabwe bafudde mbobote baba rumye nnyo muli mukutambo za badawa gira omutemu nze mbanyigira nnyo bantu mwe muli bisiru walai mbo mukibaruma mwanti okisusiza nnyo kisusiza ndya nze mmose nze namuwo obutwa obwa mmose nakwatawo ku mundu ne mukuba oinayo gomanyi gwe nalinzise kati gola bambunze nkoze bubi nnyo sinyize kubanga oli yafudde mbo kati nze nsano okufa nema bibi na Uganda byakula bitya nze mbitunulira ne ngamba laba bino mbitunulira ne ngamba lengera bino nze mbitunulira nze wali wakasera wentu ka ne ngamba yi nga bagezi batono mu Uganda baina ku magezi nga batono nnyo nga batono nnyo mbo byabo mbiroza mbo nze bisobola okunzikiza bantu abagize ko ndi mbo baje abanene n'abampi n'abawanvu mbadde nnumbwa nga gatamali minuti tannafa nga ne mutabani we bamusindi kankube oshegedde na kubiri mabega abadde andiisa mazi mutabani andi ye plani di kid mbo fete tunyiga ko ne bantu mwe mumanyira mumanyira wallahi mumanyira babadde bonna layini bonna bukasuku baani bonna bali kukiseka kati gwolowooza koga kyamala emirundi yamaze kufa neŋŋaana akungubaga ne balyoka banzirako bagenda kumbeerako paka kubanga ndi muti oguliko ebibala bajja gukuba enkonyogo paka ate sijja kukoma kubala labannonno bano sijja kukoma tosobola zikiza mu mwa gwange nga nkyali mulamu twali sikinga dde obulamu uba gye nnali nvuga uba bansongamu emmundu emirundi egyo 3 times nali nsobola okufa nali njogera ku byabufuzi mu uba mwe nnali nvuga uba gye nnali nvuga bansongamu ke emirundi emmundu emirundi egyo 3 times nali njogera ku byabufuzi kyemwagala okugamba cho oli okusonga mwe mundu bwati kitegeza possibility 50-50 kuku shooting oba buta shooting 50-50 naye uba nasigala njivuga
nga nchimanyi eri risk to that extent era nasigala nkola ki nasigala mvuga kati ato ngambe ndekerawo kukogera bigena maso mugwanga mboro kuba bansubiza kunzita gola babigatta olaba nasigala nga mu uba nsoloza ayo 12 nili no gwanga Uganda gwanga damba ntibwe literera abantu millions 40 plus beba bagenda okubera happy naye biri nali nsoloza 10 otute musabaze walandi asatu 30 rand ne bakusonga mwe mundu bati mwe mumanyo bulamu kubali wanira kulika bagenda ofa wikeja kuliko ngo omuna rai kambere mwe kuma bali wan era kulika na atera atenga Museveni si amuse amazima kego nze nja kugogera gonna sikwenya kwenya twako okwebikira kubikirira oli najja n'abayisa obubine muku baba mu Uganda mukwata amayinja n'ebipiira ne mwokya byessimu ne muleka ba government officials abagabanya sente y'omubiri w'omusolo ne mubaleka ne bagenda nga batalaya osigira abakutte sente y'omubiri w'omusolo abalidde sente z'eddagala mmalwaliro abantu ne bafa abajjamu abantu organize ne bazitwala ne bazitunda abali ezengudo bemuwa obutebe obuyoyofu obuyoyote anti mwamanyiro mubeera mukwebikirira omukulu wuyaze bemuwa ebifi ebyayidde obulungi bemusoko gabula nga bazze ku mikolo gyamba then ate n'omala n'owa matuke eyo akukutte kasimuko bw'ati n'omukuba n'omwokya nakumwokya oli osiiba omuyoyota buyoyosi tulabanga mu ensi eyina okukyuka waliwo biyina okukyukamu entegeera zaffe ziyina okukyukamu bakugambe nti oli yabbye sente z'omuyi w'omusolo atuuke waayitanga buli omu bafujja bufujja ensi bwejja otereera kati sawa zino tusanyuke tunakuwale nga tamale mirundi afudde abantu abaagala okweyisa nga tamale abaagala ozanya lolo za tamale ku intaneti awo bonna bonna oba obamotivati nze olaba tamale abadde awagira Museveni ebbanga eryo lyonna lyonna mukaabye nga afudde kati kitegeeza bano bonna abaagala okugoberera footprint za tamale mubawadde go ahead mugoberere leka nkubuulire waliwo time gy'otuuka nga tamale ne waba yakulumye waliwo ky'osobola okukola waakiri kiziyiza abalala bakitegere baga mama wenaakola ebya tamale abantu bajja kunkyawa to this extent kuyigiriza abalala waliwo process gy'osobola oyitamu oyigiriza abalala yes oyigirize ku bantu bayige naye gwe wemubuliwe mubeera bambi afudde kitegeeza n'omulala ajja bakola ebikolobero kubanga wanaafa mujja gamba bambi n'omulala bakola ebikolobero wanaafa mugambe bambi n'omulala wakola ebikolobero wanaafa mugambe bambi singa mulaga tamale mirundi kala z'entuufu z'abadde akola muba muziyiza ne mutabani we okugenda ennyo okugoberera footprint za kitaawe kitegeeza obanga mu protectinga nkugamba ng'okyali mulamu muntu gwe lekerawo okuwagira Museveni lekerawo okuwagira omutemu lekerawo okubira omutemu akadingidi ng'okyali mulamu kubanga bw'onoofa abantu abalina endowooza ng'eyange bajja kusekerera era bajja kusanyuka okwo okuyiga eyo lesoni eyo lesoni ojja leka abantu bo mu bulumi abantu bo balumwe naye nga gwewabire kati okuprotectinga peyini eyo eri abantu weyise bulungi ng'okyali mulamu fe abatusuubiza mbu Katonda ajja balamula tetubimanye ebyeyo fe tumanyi bya wano katuyigiriza abantu baffe tutereze society yaffe maama katuyigiriza abalamu beyise bulungi nze ebyo bya Katonda musimanyi muleke Katonda ali mulamula lulwe nze bya ebyeyo sibimanyi nze mmanyi bino nze afudde gwe mmanja mba nkimanyi afudde n'ezange ekyo kye mmanyi ku mutima gwange oyo agenze n'ezange ebyo byange ate Katonda ali kuddizaawo myaka ngenda myaka asatu mu tunoonya tetufuna Katonda kyowa bulijjo tatulaba
abatulemesa okufuna tubamanyi bamuseveni tulwanyise bamuseveni tutereze enkola eggwanga lyaffe litereere tujjafuna naye ebyo bemuwoza abusimanyi tusabe katonda tewaliiyo birungi bigenda kuva mu kusaba kwokka ne bayibuli gy'osoma ebitabo by'osoma ba David ba Samusoni simanyi baani baalwana tebayimirira buyimirizi nkubuulira okusaba gavumenti okuvaako n'ogenda bugenzi n'ogamba Mukama Allah saasira Museveni agende Yesu siyamba Museveni agende obanga eye masturbatinga ng'onoonya mwana obanga akola masturbation ng'atonoonya mwana oyina okusituka kubanga akuplacinga akujjako eddembe lyakozesa mikono naawe gy'oyina akozesa omumwa naawe gw'oyina ennyindo naawe gy'oyina amaaso naawe gw'oyina emikono gy'oyina amagulu gw'oyina kati gwe Katonda abikuwadde byonna akulumba akozesa bibye tasabye busabi osegera kyokka gwe oganye bikozesa ofuka middo osaba obanga ayina omulimu n'ogaana okukola n'ogenda ku street osabirize okategedde okukola ekintu bwe kityo obanga ayina omulimu n'ogaana okugukola n'osalawo ogende ku street osabirize okusaba kulungi naye okusabiriza kubi yes okusabiriza kubi mwe mubeereyo mumakyaki mukama n'oveeyo n'ogenda n'otunda n'oli akalooko olowooza ojja kusaba busabi biterere genda okole tunuulira mbeeraki gy'otambuliramu eremesezza amakubo go abantu bali e Uganda banenya bannaabwe nti babalooze kumbe Museveni yabasiraanya bonna nze nali e Uganda nange nentandika olowooza oba wali wandoga nze lwaki siterera paka we nagaziya obwongo natunula mu takisi mwe nali nkola ninga abantu bameka betukola nabo bavubuka betwayingira nabo takisi nga bavubuka bemmanyiiko obumanya nentandika okunoonya ayo abakulaakulanye nga sirabayo ningamba bino si bya mulogo ono si mulogo ono si mulogo osegedde nayingira mu takisi nenkola nga ndaba sifuna ningamba oba wali wandoga n'ototandika n'onyiigira banneyiba akulingiza lingizaako n'ogea obono yandoga obono yandoga n'obeeraawo ng'ogamba kireka wali wakuloga naye nagaziya obwongo bwange ne ngamba bameka be tuli nabo mu takisi nti tuli bantu bwe bati bemmanyi nti ye ne ntandika okumagamaga baliwo abakulaakulanye okunsinga wallayi nga ffenna kyekimu ne ngamba ono si mulogo ono Museveni ono Museveni ne nkitegeera nti ono Museveni ne ntandika okutunula biki ebituzze emabega ebitatuganya kulaakulana poliisi kutukwatakwata batutayeddewo bubanka obuwolawola ne ntandika okugaziya obwongo ne mmanya mulabe wange y'ani ne mmutegeera ne ngamba tewali si balogo naye muli eyo Uganda muwoza gundi andoga n'okwata n'akatono k'oyinawo ogende ologe munno kumbe gw'ogenda omuloga ye takulogangako mbeera Museveni yagikukoze eki yagikusibyeko waliwo akaseera woyina okugaziya ku bwongo bwo muntu gwe n'ogala okusinziira bwe ndaba ebintu bameka abakulaakulana okimanyi nti e Uganda waliyo eŋŋombo nti tosobola kulaakulana nga mu famire mova sibakulaakulanye obadde okimanyi nti mu Uganda waliyo eŋŋombo egamba nti omwana w'oyo ayinawo okwo bw'atandika okukola yafuna akakantu omanyi kiva ku ki kubanga bali mu gavumenti be balina connectioni abannonoono bali mu gavumenti be balina connectioni gw'owoza buwoza nti anti omwana w'omwavu ate okufuna ho Uganda awo abaana babayinawo bo we bakola bafuna muganda wange balina connectioni zeeyo mu gavumenti senga obadde ofunye connectioni ng'ogiyina naawe bino bapasita bamwe be balina bibagamba nti munaayo oli yakulaakulanyirwakuba ayina abanene mu gavumenti tawa musolo gw'oguwa oli yakulaakulanyirwakuba bamuyita yepeeshe ate gwe gwerugemwa n'obitegeera nti gwe kisekka bwe mutandika oyimirira ne bino omugisa mu kusaba omulimu gwe tebajja kulaba kusooka olaba banno olaba omwana abadde ayoza ki ayoza kanaabe ogenda okuddamu omulaba ng'ayevuka n'ogamba ono kanaabe chansi yazijjeewa kumbe waliwo omugagga eyakyamawo n'ategeera nti aa ono mwana we waffewa waggwanga lyange n'amuggyawo n'agenda n'akola ki
na muteka wafuna. Sibi akusoma. Ebyo yensonga lwaki abamu bafuna nnyo abalala muzinoonya temufuna. Bino bya ddala. Senga mutiteeka mmutwe gwammwe ne mubijjukira. Mujja kufuna ensonga ezitawandiika rest in peace senga abantu abamu baba bafudde. Nkubuulira. Webajja webaveyo webabakudaalira. Webabakudaalira. Ne ate gumwe muli baana babanaku. Museveni yajja n'afulumya statement n'agamba yetayagala kuliraana banaku. Kyokka yennyini yagamba omugagga tafugika. Yennyini yeyafulumya statement eyo. Kati omuntu waagamba omugagga tafugika. Ate nga akyogera. Yafuga. Ate ayagala ofuga ngaki. Ayinza okwagala okulaakulane. Kyoyagala okungamba. Ebintu ebimu ansa muziina. Naye mwafuuka kiso kya mbuzi. Baba siriwaza mukyaliko obutambala. Museveni bwe yabateeka ku maaso. Mwete mwenye inga kochichi. Nkugami ya Museveni nebo komenti inga bo komenti. Nzi wali womwane ya kola posti. Ya jikola ku Twitter. Umuwalo yo mweda viderinya. Nibamu kwada nibamu teka yo. Chibamu kola. Habana bali yo baba lepinga. Habana bali nzi baba siyaga. Mumakomera. Jibaba siyagida. Wali wobe basi ya bataina musango be mulaba. Buliomu sajja we uwaga. Pika pika. We mujja mwenye mugeza kolo wanyi sa Museveni nga bufayo mu defending nga mbunga kafa nga mwaga bae. Eba biba munyiza mwe mwa mwe. Munyiza walai. Nga mufayo muweza bambi. Bambi ya olie ya olie afude. Aba genzi kaba yigirize kubalamu. Na balamu ba yige. Kubango omuntu gota genda kuba mboko. Ogena ba kubachivoko. Omuntu gota genda kuba mboko. Togena mwole mesa kufuna akumi wa mundu. Businesses za mwe beba kolachi beba zirimu. Oshigede, beba bidimu. Kati chicha agendo ukufuni. Wawe bagendo ukutegele danti. Ntibakola chichamu. The moment inga mubala babu bi. Baja tegele na yaba antuba no mubotofu. Tubako zebu bi. Luachi batunulabwe bati. Ebi ntwe bimu bino kubela mitweja mwe bantu mwe. Bino kubela mwoko mitweja mwe. Chokula ba tebanja gali la dara. Uwe sefu sibu bela mpeji yange. Buli unaku mbloking anga bisatu. 300 every day. Ubera mugenda kufa ogenda kufa gwe tugenda kutta tugenda kubanga bula batubu saba bantu bagenda tuba Jacobu tambala ku maso tufuka threat za amanyi nyo nkubulira ataniyo na nkubira osigira waliwe ebintu bye muyina okutegeera ne mugamba nayo okusinzira nga bwe tulaba ensonga zino wano waliwe kikyamu tuyina kola kino. Wali wakaseera nga ne bw'oba olumiddwa weetaaga okuteekako simayiro yigirize mulabewo akitegeere nti olaba ono atuuse ku kutunula bw'ati nga ntuuseeko kino butuufu nnina okwetereza banaetereeza ddi mwe abatalina kibooka abatalina mu makomera gye mugenda basiba waliyo abantu nga bayigira ku miggo oli n'afiirwa n'omusekerera n'omukatira n'ayiga. Wakili na inafu na kweyo trauma. Ezitu sumbuwa. Nafi. Fetu ina nafi vizibwe bituwe ila mutuete tuwe baka natulo. Noke ilanga bulika. Sera maso gamiusi. Kubango ina eve bikuli kumutwe. Na buba mele kubawe kukuzisili place night. Na eva bobe eva kutulotu abwe. Nibake ilanga bali soba. Niba zanya pati zawe. Ukukua place inga bali soba. Kubanga muba wachi. Engeri muba angu iza. Na hii mubarumye kumitwe. Basu beba kenga beta kulakele kumachanga na ya amaso tagira. Yeba kenga. Ajia kuba yeba seyo nga tusi tukatuga awe vako genda. Vako. Hii. What moment we mwino kubeira angaba na Uganda. Nga namwe muru mwa. Na hii mwino angaba guira bebale tobulesi ntibie mula basie tebiba kuatako. Mwuriya ajati ya na akutida abantu bola ba. Kuliruna kubali wawamba. Wawambi ya ono akireo. Umusajja atayogera wadde ekigambo. Bamu tadde makomera gawe. Bali yeyo batulugunya musajja watu. Bachibala mababa buzawe. Bajanga basini kabinyo. Abantu waba defending. Ebyo beba na abafa abafude. Nze temu manyira wama. Temu manyira. Nze no sirimu politics. Ebebe mugamba. Mwangi politics. Oino kuzanyabu. Nze sirimu politics. Era sagala muntu antunuza mu politics muzino nsonga. Bino si politics. Tuli mu buwambe kwerwanako. Omuntu bwaba wetaaga kumusekera okujja mu struggle muganda wangu si mutofu. Muleka abere jali. Bwoba wetaaga mutera ko simayiro okutegeera nti Uganda eri bubi muganda wange oyo si mutofu tojja mweta.
weta agaba ntu abali serious. Abagendo gamba na yembo tofu okusizira bwenda bebintu bino. Nganebo obato mugambye amanyi ekyokola naga mbutufu tuina kujja ko message. Okusizira bwenda bebintu. Yes. Nkubulira. Tetuli basiru. Olokuba mawulira pifo goloza ndi ah oli kati masiru tategera. Muganda wange nze ntegera. Buli muvu jenkola malaje tege. Malaji lobozako. Era mbamanyi outcomes. Na ye Eva mufuna mwe byokuyiga. Ngenda balu mye omutwe paka nganzi kumujasa asemba. Ngenda balu mye omutwe mujja kunvumanga. Nga ngenda gufura mulimo gwamu. Temujja kuwera. Sijja pale kanga muri eyo mwe basitulotu amwe. Mwe bakeka wewevu nga mumazo kuba sente za fezo mwe wo musoro. Mobye baganda bafi bali mawanga gaba walabu je bafira. Ah mwe muri eno mubba we mumalo kubanga mwe bakotulotu amwe nga tulotona. Nino balu mye kumitwe mbwa mwe. Mwino rumwa kumitwe. Yes. Tuina ensonga za fe. Na ye Eva uliwe tulia kitinga. Ensonga za fezo nezi tulete do kulia kitinga. Muzizeri. Ni mutanika tunde nyeza kureaction. Mche mukola. Mwini mugwa mwe. Tuina ensonga za fe. Na ye Eva. Buliwe tutuka ne tulia kitinga kumpisa ze mtu isi zamu. Mpisa zo naze mtu isi zamu moziteka wali. Ni mutanika tunde nyeza reaction. Suka webu uzinti achi seka chechi mtu usi za kupoi ntienu. Umanyiji mvude. Akasajja ako katinka ako. Fetuina tuina abantu betuina okutunulako maso. Nga nchali mulamu. Mutunuleko maso mugamba ondabye. Nga sigenda mota. Wabula mutunuleko uko maso. Mugambe tambula ogende. Nga sigi kubanze siri mutemu. Sigenda mota. Nimi mutunuleko maso mugamba ondabye. Ojukira che wankola. Ondabye. Ondabye, nchikoleleda. Nenda chikoleleda paka kumujasa asemba. Nkubulira. Mutunuleko maso wenti katonda nyambe. Mutunuleko maso mugamba ondabye. We mosquito leta wane mpali. Simanyi muyise. Mugamba ondabye. Ochilabye chiwakuche. Kubanga bagi nani batu isa, kwe batu isa, nga batu labanga bali opulesi. Ah, fetetuina kukaba, fetutaina kuseka, fetutaina kukaba, mutumanyi dembwa. Oh. Baba, mosquito. Nenga chichi, wachi tinka tomu kukaba. Tinka, netaka mutu nuleko maso. Mugamba ondabye. Chance mutuga na jina, nemuleka kubasari mutemu. Sari mutemu. Na ye njagala leka nkubulire waliwo ebintu ebitu challenginga ne bituletera okugoba ebiroto n'ogamba ekiroto kankifiireko bubi nnyo njagala ntuuke olunaku lumu ntunulireko ttinka mu feesi w'enjo oyo omusajja oyo akasajja kaleeta bankuba amannyo gange nze amannyo gange tegaali bwegati tebakulimba bankuba seeti eno yonna eya wansi n'enkwata nkwate bwenti atenga waliwo kuba kuzituzimbye akasajja twatukanga ne tugaba banaye sente ziruddewo ne kanzize bali umaru kampitanga dokita gamba abaana tebagira kamjiye yecho kulya sente zigenda kujja dokita twatuke ekiseera nga mutufu wetugamba nti tetukola olwede tetuna sasuba tetuga katukole tumaleru osegera nitukola nitumala baba jem nitukola nitumala omukuru yakuba simu muve ku site yange nimuga yi muzeyi mugende wakanja basasula konze ya tetuva wano tugende okukera ku machanga bayiye abayayo kuvana chivubawo nga bayine emigo bakwatanze jukira nze nalinde sibali abana ku milimu bakwatanze ne bakubanze for nkugambi bakubanze nibatukwata nibatutwale wakiso ku police. Babu kubanga muwembe. Nibatutereka wikezo. Wikezo. Ngatuli eyo. Nga amanyo gango olwede tega kwata. Nga ndi bwenti. Nywa buji. Aba basajja abo. Batuteka yo butesi wallahi. Olwama lutujja yo nga batuwa. Tugenda okudde ewaka. Yali agambira ndi lodi nti munaye akasente kajjalumu. Nagenda sina waddechi. Natunda bintu kafiriji ne TV ne mpako landi lodi emyezi ebiri
nechitundu nensigazaawo bajali mitwaro obena nentandika kulya lukumi lukumi buli lunaku ngampano wa chapati ngambera kuwa chapati ne mugamba baba mbera wali mukupika kufuwa muka msigiri chatu kechisea sene nezigwao katonda na yamba netu ingire chisibo era mwana katonda inengiri jata saba andu netu ingire chisibo nitu ukanga ukufuna kukoku ya ninagenda kumuzikiti kusibo lukuka nga atude kusania yambi nga atude kusania yambi ya gamba atono maseka kachichi Gwe nga tosobola kulowooza kukwokya kwa mucere mbo mucere gwayokyeza mama ampadde kubira bogozi sanga gwe nga wetu zatuza kusaniye yange era batuuka ne bamakinga oyo watu dde oge ulaba ege ya gwe mwesiramu wa salamu yoyo okukakana nga ntunze tuzo buntu mbumazeewo nasitula kitanda ngenda wa muzeyi muzeyi no nali muzigo gwe amugamba nzuno nzize nkufuna katolo wa muzeyi otwala yoji biku ali muzigo gwe musajja watu ne wenyiga muzonda ne nsoka nenyiga keyo na yenga nino obulumi nasoka nensirikira ekintu ekyo nakisirikira kumpi omwaka naye nga buli wengwawo bwe nti nkirota ngolota tinka ngakubalagaza na n'okutuuka wano namala emyaka egyo nga tinka mulota bulungi nga ngamba bannaye omusajja oyo kati buli wenda babwe bayisa bannayuganda ndabira ddala nga bye bimu bannayuganda bye bayitamu bye twayitamu walayi ulabira ddala tinka abantu abalinga oyo be bali mu ggwanga lyaffe be bali fuga walayi omuntu akoze naye zembuza oyina kifaananyi kya tinka ensemo manyi sikiyina nkugambye natuma abantu banoonya ekifaananyi naye kyemmanyi kyenkuga tinka yazimba eyo wakiso owulira nange kyali wange gwawalana gwe mpalana kuba sibeera na kyali wange nnyisa bubi Zeni fakti ni wandi wanato ninyonyo denti tinka ya kula chini henga mkula po na kuwate wa tinka muta andi kila Lumala kutuka ene kukuza ya kula chini jaa msa janze muta kutu Gwe Inga banina awe Yatunda mabega kwetu Tunda yungu zima Zena itali Kule kolu tani Ndesiso wabera na chali wa inga ya gala Museveni ate nze kwe mpala na kwa wala na kutuba baboyi kupanga nze si vera mugulamu wa kwe isa bubi eva neko le kitinga kwe mba nina bie meisi zo bubi era nange kwe mbira ne boyi wange mbira nina bolo ze zimu gamba boyi wano we isi za mubo bitede za mubo usege siso wala vera na boyi wange nga tetufana ganyando uoza kale wakiri neisi twagala kifaana kya tinga twakusa emirembe mu ggwanga kweleta kifaananyi kya tinga kumatola le vidiyo lukumubisatu leka tunoonye ti nyenda kunoonya ekifaananyi kya tinga bannaye abeewakiso amanyi tinka ng'olina ekifaananyi kye kireete tumufuuleko famous kasajjako okimanyi kuva ddeyo story enginyumya nakaginyumya emirundi nga mukaaga buli wembeerawo ne mpulira nga Ndaba nga tinka ya bilesi. Tinka ya kulaji. Sewo manyi na tinka wona woli nkuwala. Aliye ya akola mububasi. Akola mububasi. Mchivuga. Yalinga asoloze. Yalinga nga wono laba wadeni. Bana ababasi. Eno muna yuko yogere kwa babasajja uma. Nuza babasajja chechi ndetito kubacha wane mbako. Abasajja abo. I was 21 years by then. Nengende ye wakise era ne wakiso gombe yo kasoza abantu wakiso ndoza amanyo bere gombe kasoza boti town ya wakiso no lojira babulungi. Kanga omanyo muvubuka atandika okukola nengende wakise nengule ttaka. Mm. Nengule ttaka
Anga umanya mvuko bota ndi kubula moga saka la kuwasa nzinga ndi mizigo bichi bichi. Nenga ne sente zange nazitu ya nilanga mkupa kompleksa uzinga ndoba. Unai malo di guletaka. Umusajja wa majewa ya ita muya anguza taka. Gana yembu watali muguza. Banguziza no wa majewa muguziza. Ninenda gano kuliko umukono kwero si noli mbuna yaina. Malo nenkani letaka nenda wangi mitu letaka ukulamu ula ikabugi ndagi umusajja tuwali uofisi yero suwa nye chitundu chawe gumbo umusajja na ngamba kulamu netaku ya galaji meja manje sija mwogirali nyaka mwoleka virene mirembe na ngamba kulamu netaku ya galaji ne mugamba biombimbi ya galanja agaro ulamu atende takali yangi indiaga na ngamba kubili ugenda kulika kochimu adi nendo wazamu ni ngana ye utaku unta wanya ngasiga sobu la msisobu la bugu la mfajinis umaru neso niwe takari ya gombe nyinga mwagando wa bugu mkanga mwenade waka netuna mwubu jobye nere keriza msaja neveri langa mnyondo yange nineo kubile vidongu vya nyinga kati nimbu uzana lindu mjiruwa nere keriza anga bichie vye chisio kusege nadibade nege na bidongu vya nge ne manyanti nazidiki noga noma ya wanywamu wainabi wanywa hee nyo mbasa minyote kale at least inanyika kumabi kaya kagambe no gendo piba abana munga mbusage ya mpisa bubi kusege seteza ngewe zito umalweza afa poloti nga basaja wako zechi abasaja nga wajituti hati abasaja abo bulala nga tuta andiso kuwako ni tuluwana nabu because baina nevi bifebe batu kuzenga ya tutuka kwa finger abantu ushiteki ishifunechi kutuka kwa wakafa kusumeru wete tenka nizo kakazo kenere kereze nime kubera uses mwuzi msaja na kila kumajana kubuza kubula muneta kwa ya gala kochi tenamba hii katino mtu kila nungula nungula wadu nacho katitukufu use na kumusangu Fetu ina kubela ba na kuna kana Uganda la kuanti kali abantu wa singa wa nubola uzati mne bintu yetu limu. Bolo kubabu alaba umaru. Mamu nakula yoka statement jaka na mwenyeza. Tiuni nakula yoka statement jaka mwenyeza. Gagambo nta misa struggle. Mkwa anoyo na jori mubibale vye vye ya kujuli kate wali ya kujita msitu wago ina nina kuyo na ngenye nina kuya. Kate yombaga siwa kwa ina mbuongo mbuze simona viru kwa ayo kera chukuu na mwogere nye mutamiza situ wago kendo kule nye musefe ni akwa gale nze tomu manjira. Ushitege dechi nito echo. So mba jokere vitu nevi kunyiza tu usini kila vinyo vyo. Gendo wa musefe ni ukule na yoba kwa gale ya kusiva. Bwibana bwona amalo kola nawe niba manjane vyo gabga vyo inira bagenda bituwala. Tibagenda tule kila kantu fena. Uyo musajja uyo simanyi yagashumba za nalero yabadde kuledi abwe yaba yo ready yetu yetumbule byo mutuju mugwange jibaita radio fence usus nanga manje abanyarwanda babayisiza bubi nyo mugwanga inombo baba soso bila babayisiza bubi neche bagenda kusasula kuma na Uganda kubaletera M23 ebintu biri ku record Osege Robert Cindy ka request kutuletera M23 tutandiko kututugumbula mbona fetu chirozeko Gaya malizo kukire vintu evyo na tambula sewe na dewe. Aa, evyo tibia banyiziza. Evyo tibia banyiziza bantu. Tibia kosa guanga. Mboro kuba. Mboro basa anga chiseka anga taku ungu bazi. Aa, mboka tibia nyiza nyo. Ineva nae bantu mwenga mumanyira. Juu nyizizi. Deka jenero kwe. Oba ya chiseza. Olizo loo na kulijota maratu wa meru oba. Kulijona fechetu, chatu wachetu muwa. Sada mani, ato zijidemu vieko. Hey, kena maso. Hey, chitegezo mulamu mwe, okubeiro mulamu chibade chitu kosa. Mulo. Oyagala kungamba oyagala kungamba anti kuno bonna bali wano bonna baina emyaka 10 oyo musajja si yatandika omusego okufuma kabaka ze sina kyengamba anti obachi afudde agenzi musajja yatandika omusego okufuma kabaka ye yayita kabaka message okaka kabaka ali mu bulwadde bambi omusajja ali mu bulwadde anatera na kufa navayo na muyite message nze muganda wange temunja samira CBS tena yogera kukufa kwe ne BBS tena kuogera chokawe unye ali mukozi wa CBS oyo
yali akulange eyo nabira mara kuprogram zeri nese byokuzi tena mwogera ko yade babaganye bonna bonna abakozi babagambye te wabaona omwanyiga ku nsonga eyo ebagende banenye CBS ne BBS ah lwaki hey, bagende banenye BBS ne CBS lwaki tezikungubaze munenya kiseka era mwana ya fayo na tugamba president wa favela musimanyi akole funeral service mwabela mukuzika simanyi na bichi it's okay akati nze mbuza funeral service jetu akola bamu kama wafo jirakola bagenda tuwa mulimoneta hata wetu muzike kuzanya documentary nga bana babe ndi bafa babata obujeka bula babanda ekifana nye cha kubidwa mirundi nga musajja watu bulade bobo balembirizi mchifo cha ukubela nga bamutadde kwa kujanja vyo wenja ulo nge mundu we musonze mumbu bamukuma babade bakuma nje hila echa chifana iba nebu gata tebasu wala chiko la chi chilo uoza kwa tine chino ria li chitigiza babade bakuma bulade buleme kumuta yere guanga mwetuli yere guanga mwetuli nifocho kuwa wujanjavi nwadugenda kufa atisi katukuteke ke mundu ya kubele kundi walitetua elio wujanjavi viveko nika soge zamu newe nyanya nyanya na wekele vita kuatagana sasa omukumi atuki tedala wali kuchitanda inane mundu yee ngeri jaa inevi ama inzo kufanga abiasiza Ruth ibana I think mumpe kubilabo nganchari mula mnu inzo kufanga yoke davamu obutua yee inzo kufanga yoke davamu obutua e mundu tebao ndiwo bagalo batobagala fena bantu wabo kirwane ko bwirwa abantu cyo cyabataloza oli aloza mbolo kuba kitawala DC yaloza mbube bali mu kintu ekintu kitwa mwezi gumu kitaba nica kijenga kivuma president wa Febu binyo nyo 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 abarabenga babayo bakiruma mutambisida mbolo bakandiko kujukira obwongo ngabuda andiko koma onti e bana bantu bakozi bali ngabakora bine ebintu bakana tulinzi nenga tuni tuni mbade njagala kwebaza oina music go igiriza abana tuni oina talent mulo wallahi nange ka nkusime kongo chali mulamu tuni the writer wallahi oina kayimba manyino ka playinga wano nenga oliriza bakubamba sagala balabe timpuliriza obuyimba bufanagana ko bwebutyo nenga ngawulira kamanyi nyo njagala banda baloze ndi tuuliriza Badman from Kamo Chayeka naye nabo tubuulira mwana tu mwalali tu ni chakabika blaze chakabi nyuma era wali ono olunaku wakubaba na abantu bamvuga avuga olono olunaku lwe nalinja galo kero ko oko kola yo ku video kayimba kalungi nyo kalye tuni mwalali mulo chakabi utende sabana ate bayimba bye bayina okuyimba kali ya byebyo obiwulidde ebigenda maaso mu bulamu bw'abaffe bwena bannayuganda mu ggwanga lyaffe president Kyagulanyi kyakoze wasiza gye n'omuseven n'ebikolero ebigenda maaso n'okukolebwa okulaba nga basaanyawo bannayuganda abo bonna abalina emitima egy'okwagala eggwanga lyabwe abo bonna abalina emitima egy'okukyusa ensi eno bonna abalina emitima egy'okulaba nga Uganda yaffe efuuka ensi endala nga Uganda eva w'eri ng'edda ate mu kifaananyi ekirala abantu bangi bali eyo nga bo ogwabwe era kye baloota buli lunaku kye balowoozaako buli lunaku Uganda eno tugisaanyizaawo tutya n'abantu abagirimu mujjemu abagwira nga webasingamu obungi kino Museveni bingi byali mu kukola gongoloza nti abaagala nnyo bannayuganda nenga obwongo bugamba nedda tulina okufunayo ndowooza abantu abalala tubale tubabeere muno bano bannayuganda tubajjewo bagende mu nsi endala ekyo nno kiruma kikoona kitokota kisiiwa kisiyika kikutuuka ewala n'oyanga weetamira oyogana edda lwaki eggwanga lange etambula bwe liti
nenga ate webiri lwacho tulina okubaako nga fenna tusitukisa tusitulira wamu eddoboozi nga banna Uganda fenna ne tukola ekyo ekigenda okuyamba ensi eno ku lw'abaana baffe n'abazzukulu baffe basange Uganda nga nsi wammaggwe egwanidde basange Uganda nga nsi enyuma basange Uganda nga nsi ng'ewesuubi nga bw'otandika ky'otandisa okifunamu so si kati eno Uganda ya leero esaanyawo obusaanya buli kyonna nga bw'otandika akatuna olusente tunani tugwawo nga tonna nakyofunyemu nosigala ng'oli mukama nosigala ng'oli maziga nolwekyo twekembe tutereeze eggwanga lyaffe tutereeze ensi yaffe mbaagala nnyo mwenna omukama atunamusaba kuume tujja kuba tuddamu banange mwerabu.